amaulira agenda kwagali mpira gwa Uganda mukasera kano akwekwa kubera nti anatemo dakika za kamalo okuyita koko coach Fred Kajoba amazo kubera ngava mubula mubwenseno ajokira nti Fred Kajoba nabadde mutendesi wali ku team ya IHF natemo gwanga lya Tanzania ajabadde yagenda mwezi gubaddenga gwa 10 mabega ko kao abwe yalinga yega taku Moses Basena bonna babadde ku club yemweyo abwe balinga basikira anato mwami olina tezaba akutwira yali amazo kubera ngagowe bwako club yo kale no Fred Kajoba nagenda yonga goalkeepers coach tubadde tumanyike banga lyonna lyonna era olugendo lulu obutendesi atusinga kubera nga tumutegera nnyo ku team ya Bright Stars ao kubabo bwango jukira ne finals za Uganda Cup 2019 ezali e Masaka we balinga bakubibwa team ya police yali mutendesi ku Bright Stars ao anamala na ja campaign ya 2019-2020 anatendeka team ya Vipers eyo najiwambako nokuwangula ekikopo kya league atubadde tumulabyeko ku national team ya Uganda Cranes era ebimu kubisinga okubeera nga bimujjukirwako nti omu kwaba abatendesa abali ku Uganda Cranes yasobola okubeera ng'eddayo mu mpaka za Africa Cup of Nations oluvannyuma lw'emyaka 38 kubajjukira nti yali ku ttiimu eyo ng'aliko ne Moses Basena then ng'aliko ne Micho Webatyo ne bazzaayo ttiimu ya Uganda nate mwaka gwa 2017 emabegako konno wani nnaku z'omwezi nga 5 omwezi guno gwennyini abadde yakamala okujaguza amazaalibwa ge aga myaka 55 jukira nti yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 5 omwezi ogwokutaano mwaka gwa 1999 era mu kaseera ke bwe yalinga akyasamba omupiira yasobola okusambira ttiimu ya Kofi eyo mupiira gwa Uganda okumala emyaka gyali 12 wakati w'omwaka gwa 1989 paka 1994 awo yakolerawo erinnya lyali Dennis Zibu then tumujjukira nga yegatta ne ku ttiimu ya Simba mu ggwanga lya Uganda n'abasambira okuviira ddala mwaka gwa 1994 paka mwaka gwa 12 akali no season 5 anazo nasobola okubeera nga azimalaawo naye ebyenfaaye yatandise kubeera nga awulira mu bubi olunaku lw'eggule kawungeezi era bwatyo n'ategeezaako ne ku coach Matia namugamba naye nno sewulira bulungi bwatyo coach Matia namwetikka okubeera nga amutwala mu ddwaliro wabula oluvannyuma lw'okumwekebejja ne balaba ng'ate ekimutawanya si kyamaanyi ddala era bamuwadde buwi ddagala ne badde wakeera bayawukanye essaawa zabadde nga nyeeza ekiro nate wali mu ggwanga lya Tanzania era bwatyo coach Kajoba naddewuwe wabula bugenzi okubeera nga bukeera ku makyera naddamu n'agamba coach Matia namugamba era munaye sewulira bulungi nnyo bwatyo n'amubuuza nti nkuzzeeyo mu ddwaliro ko ye nti wandibadde onzizaayo ne baddayo zigenzi okubeera nga zituuka ssaawa 6 coach Matia navayo mu ddwaliro kubajjukira nti ku club ababadde bayina omupiira ku ssaawa 8 ezaakawungeezi kubajjukira nti ttiimu yabwe ya IHF ababadde bayina okusamba Tanzania Prisons era omupiira ogwo ttiimu ya IHF baguwangudde goolo ebaddemu ku bwerere egolo yoyo musambi nate Mawuraf Tachei anate okuvaako mu ggwanga lya Togo ne kibayambako okubeera nga beekuumira mu kifo eky'omunaana kale nno bwatyo bwavuddeyo ku ssaawa zibadde nga 6 mu ddwaliro okujja mu mupiira ogwo wabula bwamaliriza omupiira ne baddamu ne bamukubira essimu nga bamwetaaga mu ddwaliro mangu nnyo abadde atuuka bw'ati asanze coach Kajoba ali mu kubeera nga ssa omukagwe ogw'enkomerero oluvannyuma lw'okubeera ng'akolebwako examinations n'okutuusa kati report y'eddwaliro ebadde tenneba kubeera ng'evaayo naye nga ye amaze okubeera ng'avambula mu bwensena alese IHF eyo ng'etudde mu kifo kya 8 ku kimeeza points 32 okuva mipiira 27 bwatyo mukama Katonda n'asobola okubeera ng'amujjulula ebisingako kaawo by'oku coach Fred Kajoba atujja kweyongera okubeera nga tubibategeeza naye mpozi mu ligi ya Uganda